Amyuko omukubiriza wa setesezo wa Uganda Anita Among alagide minister w'ensonga z'ensendala olunaku olwaleero atwale mu parliament alipoote ekwata ku mbeera y'abannayuganda abakolera mu South Sudan ab'ebyokwerinda be baganye okufuluma ekibuga Juba. Mwalipote na era minister alagiddwa okunnyonnyola ku mbeera y'abasuubuzi abaagumba ku nsalo ye elegu n'ebyamaguzi olw'okutya okuttibwa abakwata mmundu abakolako obulumbaganyi nga boolekera South Sudan. Mubaka Gilbert Oulanyah yeekubidde enduulu eri parliamenti nti bannayuganda batamanyiddwa muwendo basobeddwa eka ne mu kibira oluvannyuma lw'ab'ebyokwerinda mu South Sudan okuyisa ekiragiro eri abagwira bonna obutafuluma kibuga Juba. Ono era asabye gavumenti okuwa ebyokwerinda abasuubuzi abaagumba ku nsalo ya elegu ne basimba omotoka zaabwe bawerekerwa okutwala ebyamaguzi byabwe mu nsi eya South Sudan. That honorable speaker, from the 29th, Juba, being the capital city of South Sudan, was blocked. The security personnel refused for any vehicle, motorcycle, bicycle, anyone to come out of Juba. Right honorable speaker, many of our traders are stuck. They are calling members of parliament to ask the government of Uganda to get the way of rescuing them. Solomon Sirwanyi omubaka wa Bukoli Central ategezeza parliamenti ti ensonga y'abannayuganda bano yeetaaga eddagala ery'amangu kubanga obulamu bwabwe buli mu matigga gennyini. Omubaka wa munisipaali ye Busia Geoffrey Macho agambye nkirabika omukago ogw'ensi z'obuvanjuba bwa Afrika gugaanyi. Wabula minisita omubeezi ow'ensonga ez'ensendala John Mulimba ategezeza parliamenti nti ensonga eno yaginnyonnyolako ennaku ntono eziyise wabula amyuka sipiika amulagidde olwaleero addeyo awe parliamenti alipoote ekwata ku mbeera y'abannayuganda bano. Madam Speaker, on the 25th of this month, I made a statement to this House in respect to the issues concerning suffering of our traders and also individual Ugandans who are in South Sudan. What kind of statement did you make? A qualitative one, a general statement? No, Madam Speaker, did you give us the figures of the people who are suffering? Yes, or that Madam kind Speaker. Of thing? I want a statement backed up with the figures. How many people? What is happening with evidence? Ngembeere ekyali ya bunkenke mu bendo bende erie Masaka olwabe bijambia abasuza abatuuze ku Tebuuche abakulembeze ku mitendere egy'enjawulo bawanjagidde gavumenti okukola buli kyonna ekisoboka okuzza embeera mu nteeko. Omusasi wa Fetto Musange Kayinja katuwe ebikirawo. Mu bubaka bwe obw'enjawulo okukitta bantu ekiri mu bitundu by'e Buddu, Bishop Serverus Jumba asabye ebitongole ebikuuma ddembe bisitukiremu ku ttemu lino okulaba nga likomezebwa ate mu bwangu ddala. Mbeera eno y'eyokuyiwa omusaayi ogw'abantu abatalina musango ate nga abayiwa omusaayi tebategeerekeka, kyokka ng'ekikakafu nti balabika bali muffe kubanga bakikola wano kiro kino ne bakiddamu ekiro ekiddako abantu ne tubeera ffenna ng'emitima gijagaladde tuli mu kwewuunaganya. Ebitongole ebikuuma ddembe byo biteekwa buteekwa okusala amagezi nga biri wamu naffe abatuuze bebikuuma okwekakasa nti ettemu lino likoma ate likoma mu mangu. Okusaba kw'omusumba Serverus Jumba eri abakuuma ddembe ku ttemu eriri e Masaka we kujjidde nga n'abakulembeze b'ekibiina kya DP mu ggwanga mu lukuŋŋaana lw'abamawulire lwe batuuzizza ku Tropicini Hotel mu kibuga Masaka benyamidde olw'ettemu ery'ebijambiya erisuza bannamasaka nga bakukunadde ne beewuunya okubanga Uganda esobola okuyambako amawanga amalala okutebenkeza emirembe, kyokka ate wano ebikolwa eby'ettemu ne bisigala nga bigenda mu maaso mu ggwanga. Amyuka Ssenkaggale wa DP atwala ekitundu ekya Buganda George Kajimu wamu n'omwogezi w'ekibiina kya DP mu ggwanga Opio Oloyo baagala gavumenti eveeyo n'enteekateeka y'okukuuma bannayuganda n'ebintu byabwe nga bweze eyogera bulijjo. Tom Sange Kayinja ku lwa CBS Masaka City. Mu ngeri y'emu ne kansala omukyala akiikirira eggombolola y'e Butenga ku lukiiko lwa disitulikiti y'e Bukomansimbi omulongo Nakato Shakira Kalumba agambye nti kyennyamiza okulaba nti gavumenti ensonga zino ebadde tennazikwasa maanyi bulungi. Nsaba gavumenti erime okuliisa ebijanjaalo mpiso ku nsonga y'ebijambiya esitukiremu okutaasa obulamu bw'abantu. Nze ng'omukulembeze nina ebibuuzo bingi bye neebuuza nti abasirikale abaatambuliranga ku President wange Robert Kyagulanyi Ssentamu balagaluddawa, abasirikale abaakuumanga akalulu balagaluddawa, abasirikale ababadde batambula mu kafyu ku buno obudde baliluddawa ng'obulamu bw'abantu babusaanyaawo.
Kansala Nakato Shakira asabye ab'obuyinza okujjawo kafyu mu bendo bende lye Masaka okutwalira awamu oboolyawo abatuuze bo beekuume. President Museveni na amaje tujewo kafio tuleka abantu nga bubo ekume nga tukwasaganiza ko wamwe nabe byokwerinda tubere nga tusachimu kafio aveu baleko kwata abana abavubuka ababere ebweru kuba tuyingiza sawe munde tuyingira atabe bijambia walobone bekole ekigenyi ebweru nsaba government oliyo mulanga gwaffe ejewo obudde bwa kafio mu kaseera kano tusobola okukwasiza awamu ensonga tujitusa konfeti. Banamu kademu tauni kansa ye Kalungu mu district ye Kalungu baku kulumi de government olokuba mensi imbi ezaba kade zigabibwa mu kiseera kino olokuba nga tebaweza miaka chinana chokane balumiriza nti ekitongole kya NIRA kyekyaba sale miaka nekibatoto waza bana basangidwa ku kitebe kya tauni kansa eno ye babadde bagenze bafuna akasente kaba kade akatandise okugabibwa bategezeza nti bo baagala sente zaabwe kubanga basusse miaka ekinana ya denge endaga muntu zaabwe ziraga nti najiweza mteka teke no government buli mukadde aweze miaka 8 muwe nsimbi emitwalo 2 n'ekitundu buli mwezi wabula mayor wa town council ye Kalungu munnannu pukiraga John ategezeza nti basanze okusomozebwa olwa bakadde abasusse okweyiwa ku kitebe kya town council eno nga baagala okufuna ku sente n'asaba government ekendeze ku miaka gyegabirako ensimbi ezo. Mu mawulire ag'ebyemizannyo omukwasi wa goolo eya ttiimu ya Uganda ey'omupiira ogw'ebigere eya Uganda Cranes Salim Jamal Magola mu butongole alangiridde nti ayabulidde kirabu ya Al Hilal ey'omu kibinja ky'ababinywere Sudani oluvannyuma lw'endagaano y'okuggwaako. Salim Jamal nga teyayitiddwa ku ttiimu ya Uganda Cranes egenda okuzannya ne Kenya wamu ne Mali mu mpaka za World Cup qualifiers obubaka obw'okwabulira kirabu ya Al Hilal abuyisizza ku mutimbagano n'agamba nti wakulangira ya timu endala jagenda okuddamu okuzanyira jebujja ono jebuvuddeko yali mu kugezesebwa mu kirabu ya Marumo Gallants ye South Africa era kisuubirwa nti yandigenda mu kirabu eyo. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Sipika wa parlamenti ya South Sudan Jema Nuhu Kumba agambye nti ebintu bisobedde ddala ekitta bantu kyongedde okusaanikira essaza lya Western Equatoria lyavaamu erisangibwa mu bukiikaddyo bwa Sudan ng'okiibirizo dde bugwanjuba. Jema Nuhu Kumba agambye nti obugugumuka obuli mu Western Equatoria obususse obw'omulamuzi ng'amaka agali omu 14 ge gakakumwako omuliro ng'ate buli lunaku abantu abawerako battibwa ombeera n'ejabagirira ddala ng'abatuuze tebali na yamba. Spika wa parlamenti ona achari omupya Jema Nuhu Kumba agamba nti emirambo mingi jicha gangalamye ku makubo nti ne mu bifo ebirala nga tejinnaba kuziikibwa olw'embeera enzibu ng'obukugumuko buno bwesigamiziddwa ku njawukana mu mawanga wakati w'abalanda n'abazande. Agavuda mukunoonyereza wano ku Kyabasafama gagano. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti Italy y'ensi esinga endala zonna mu ssengendo sensi okutunda ensawo ez'omu ngalo ng'eziggyamu ensimbi obukadde bwa euro 79 buli mwaka. Bufalansa yaakubiri etunda ensawo ez'omu ngalo za bukadde bwa euro 15-10. Spain yaakusatu ensawo eziggyamu obukadde bwa euro 6-10. Songa Hungary yaakuna ensawo eziggyamu obukadde bwa euro 5-10. Bugirimani yaakutaana ensawo ez'omu ngalo eziggyamu obukadde bwa euro 4. Bungereza ya mukaga, Poland ya 7, ate Romania ya 8. Mukunoonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa Nation Master. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwegatyo bwegagenze tova ku mukutu kya Basa.